ngonkolokota tikukolokota olugoye lwange lwa bbeeyi ameeri ya nambala yalunguli it is very expensive ameeri ya nambala yalunguli anaŋŋamba ye my sister nsulamu ekyo nambala mugambe nti onaameeri yankubuzaako nnyo nkwagala nnyo alina akayimba akapya bakayita kigeogeo go and subscribe oba genda kumukutu gwa ameeri ya nambala obeere nga akayimba ko kafuna kakunyumire babuuzaako mwena ne bagamba nti mwasuze mutya mwasibye mutya amanya bamutya Jennifer Fufiga ochaolisite mpaana njagala njagala tanjagala sikwagala no matter what abantu bangi nnyo tuli mbiroto byabwe balowooza tulina kubeera bo naye tetulisobola kubeera mmwe abamu balowooza bantu ddewo tutula alabaga tubeere kyetu never You never, you don't have a mukola muchai, pitiful, you never be me, I never be. Yes, that is a fact. Nzomani, Bible government, we are like Mazmanoga, Sigarako, Motomo, Sigaroli Mwanguzi. Watching Bawangula, Kubanga, focusing a Kumazima, standing a Kumazima, Nenjoga, Chenoko, get a mobile for watch, or I'm going to watch. Then, every two new challenges, Zenda Bimbra, Mosajaka for Yagama, Tokuangala, Kunoko, could have been saving too. No Jotunula, no Labanga, Wotenda. Alina n'olimba olwalugamba nti kubanga ogenda n'olaba akakolwa nga kazannyira musiri ogwateganya abanyinigo nyini kajagalaza obugulu byonna obireka oba n'okola kino onyenya mutwe ate bobooleza kabebi ko kakone n'otuga katuge tugatugwa bana uganda njagala abasajja abo balinanga music era nebaza nnyo omukulu namuwe namba bayakubirako omukulu don mugaggali mu California ali Canada eyo yavaayo n'agamba nti alina okuteekateeka ekijikizo ky'omukulu Hamani basudde n'azimba legasi y'abasudde tewagenda wabasudde nga bajjukira basudde kyagenda teyakukubira bankubira naye tekinkakatako nti buli wompita nina okubeerawo no anti kati ono yanoonya abantu abali close abamanyi basudde abatukola mtu byabali ya sindika nga sente nyingi biyona biyona zimane basobola okola ebintu ebyo byabalemu agenda okola nga nakyo tebamusindikiriza egaba nagamba omukazi bano abantu tebali supposed kusindikibwa nagamba no don yasin nagamba no kyetulina okukola tulina okuzimba legasi so nze n'ebintu byentunudde bingi nnyo ndaba abaana lwaki kugambe nti ogenda n'olaba akakolwa nga kazannyira musiri bannayuganda simanyi ntima gye mulijja gye mujja obukyayi gye mujja obujja okudda ku baana abatobye ne mubafutubbalako nga naawe afutubbala ku muntu you are nothing ng'afutubbala ku muntu omuntu gw'ofutubbaddeko yali akulisizaako